الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله الحمد لله تشاريم USA تولي كاليفورنيا. Essawa zigenda munya ezekiro. Na alhamdulillah abantu basigala batambula. Street kwe twatuuse ye street okwawandiikibwa stars ezabaakola amannya mu mbeera ez'enjawulo. Abazannyi b'emipiira, bafirimu, bagagga ddala, abakubi b'ebikonde be bayita aba celebrities. Baba kubira stars ku street number enamba ezirambika amannya gaabwe bayitawo walk of fame. Stars ziri wansi buli star n'erinnya lya ani eyasituka kuddaala erijja okutegeerwa ensi yonna. Mu mbeera ey'enjawulo omwami Muhammad Ali eyali omuzannyi w'ebikonde bwe twayogerako naawe emabegaka awo nga tuli Chicago we yazimba omuzikiti. Mu stars zino ezajja zikubwa ku street wansi ku ttaka yaweebwa emu ku zo. Wabula ekyenkizo kye twagadde omanye naffe kye tusaba Allah kituwe nti stars zonna zaawandiikwa zaakubwa wansi Muhammad Ali eye yagigaana ku ttaka. Nsonga ki egimuganya agigaana lwa linnya lye erya Muhammad Ali nga baga nti erinnya eryo si lyange litandikira ku mbaka wa Allah wa bbeeyi nnyo siyinza kukkiriza linnya eryo lirinnyirirwe wansi. Bwe muba temulina waggulu we muyinza kulissa kukuma kitiibwa kyalyo ebyange mubireka. Ye sita yokka eri ku kisenge yali Muhammad Ali ye yagaana ng'erinnya ly'omubaka sallallahu alaihi wasallam entegeera ye mukakasa nti teriyinza kulinnyibwako nga malala bwe gajja galinnyibwako. Laba entegeera gye yategeramu w'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'ekitiibwa kye yamuwa mulinnya bunnya. Bameka muffe nga ffe tulina amannya g'aba Muhammadi ninga ekitufu n'okusala tetusaala nga n'ebimu ku bitusomesebwa ng'omubaka bwe yawangaala nga sallallahu alaihi wasallama tetwagala kumanya. Kyakuyiga kikulu nnyo bannange anaaba omusiraamu owannamaddala shahada zaatoola ebigambo byayatula mu kuyingira ku busiraamu birimu emiteeko ebiri mulimu ashhadu an la ilaha illallah n'ekitundu ekyokubiri wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Awo mu kitundu ekyokubiri omuntu kyekyobwetteeka ku saidi ye abakkiriza kyajja kugoberera luta ku luta kigere ku kigere buli kyonna omubaka kye yasomesa sallallahu alaihi wasallam nga n'ekitiibwa kye kyonna waakukimuwanga nga Allah bwe yakimuwa tabaraka wa ta'ala. Suratul Hujurat gye twagala okuwunzika nayo entandikwa yaayo Allah tugatti ya ayuha allazina amanu abange mwenna bakakasa nti ddala Allah mwamukkiriza la tarufa'u aswatakum fawqa sawti nabiyyi temusitulanga amaloboozi okusukka eddoboozi ly'omubaka sallallahu alaihi wasallam wala yajiharu lahu bilqawli tewabangawo omuntu amwatuukiriza eddoboozi okulisusa kuliri kajahari ba'dikum li ba'din bwe mubanga mwogera naye eddoboozi mutekwa kwogera naye mu ddoboozi lya wansi muleke kwogeranga naye nga mulinga aboogera ne bannammwe ayeeyo ejjayo ekitiibwa ky'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ekituufu kiri nti bw'otomuwa kitiibwa eyamutuma gw'oba tewategeera mirundi mingi ayatumwa azitowa ekitiibwa kyo yamutumye. Muhammad Ali bimu ku byatusingako bye tusaba Allah ow'ekitiibwa naffe atuwe tukkiririze mu bubaka bw'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama n'ekitiibwa Allah kye yamuwa. Bannange buli kye yasomesa tuteekwa kitambulirako nga bwe yakisomesa. Mumbere mu ekitiibwa ky'otonnafuna mu busobozi kukissa mu nkola ba mukkakkamu ate omugonvu omanye obunafu bwo. Hadithi yonna nga nabbi yagyogera sallallahu alaihi wasallama tezzibwayo
manya obunafu bwonti ekirevu sinnakisobola, manya obunafu bwonti sinnasobola kukendeeza ku ngoye, manya obunafu ekikulu mu byonna bangi ekiyitibwa sunna twakinyomoola, so nga ate ekigambo sunna kiraga njigirizayo w'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na mpangaala ye. Nabo butyo hadithi yatufundikira nayo yatugamba ng'asemberedde akaseera k'okufa sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisunnati okufa naatera yakyogera waliwo abaaliwo nanga taraktu fikum amrain okufa ndabika nsemberedde naye mbalekedde ebintu bibiri lan tadillu in tamassaktum bihima temugenda kubula kuva ku ddiini bwe munaabyenywerezaako ekisooka kitabullah qur'ani ekitabo kya allah abasinga gye tutamanyi kusoma ate gye tutawadde era birowoozo nakwagala ekyokubiri wa sunnati n'enkola yange n'empangaala yange yonna ngibalekedde nga kyakuyiga kwe muteekwa okwekwata okusobola okuwangaala obulungi wama atakumu rasulu fakhudhuhu buli kyonna mbaka kiyajja nakyo allah atukutira okukyekwatako wamana hakumu anhu fantahu na buli kyonna kyeyatuziyiza yatukubiriza allah w'ekitiibwa okukyewala tabaraka wataala lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana muyina ekyokulabirako ku mpangala yammwe nga mukijja kuwa kitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam ebimukwatako ekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam bingi nabwo gutyo saba allah atuwe okumuwa ekitiibwa okufaanana basahaba kye baamuwa saba allah atuwe okumuwa ekitiibwa okufaanana allah yennyini kye yamuwa tabaraka wataala saba allah w'ekitiibwa atuwe okumuwa ekitiibwa nga muganda fono muhammadi ali yafadda naye raba ebyafaayo bye yaleka nze naawe tunajjukirwako ki mu kukkiriza kwaffe allah mu kukkiriza kwaffe omubaka we muhammadin sallallahu alaihi wasallam tetujja kusinga kaawo saba allah w'ekitiibwa atuwa obulamu obulungi ng'obulamu obulungi obwo ng'oggyeko bumusaba obusabi bannange buli mu kukkiriza allah tabaraka wataala wakati mu kukkiriza omubaka we muhammadin sallallahu alaihi wasallam lwana nga bw'osobola obeere omugoberezi w'owekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam wakati mu kwekwata ku buli ekikusomesebwa nga bwe yakisomesa bw'okyekwatako byokyayinamu obunafu okkirize nti nyinamu obunafu tuleke kuvumiriranga na kutamwa allah oba oli awo baawadde obusobozi kuffe bye tutannasobola saba allah atusonyiwe ensobi tulina nyingi allah akkirize byetugezaako ng'abatonde allah asasira abaddu be bonna be yajjulula allah w'ekitiibwa abasiraamu bawangalira mu california no us okutwaliza awamu saba allah w'ekitiibwa ffenna agatte emitima gyaffe ne bannayuganda ffenna n'abasiraamu bonsi yonna saba allah agatte emitima gyaffe mukigambo kya la ilaha illallah allah agatte emitima gyaffe ku kugoberera omubaka muhammadin sallallahu alaihi wasallam وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته تبارك الله تجي مالين دوزا